Teri bukulembeze butaveri katonda. Ye ngombe ekyasinze ogoberwa mu bakulembeze abenje omunsi zonna. Nadda ku lukalu lwa ssemazinga wa Africa ng'engombe eno. Esensedde kati ne mu masomero ag'enjawulo. Abayizi ne bwe batadde ebirungo wakati mu kweteekerateekera okuvuganya ku bifo eby'enjawulo. Ku ssomero lya Progressive Junior School Luzirandi Luzira Kindergarten Center. Enkola ya demokulaasiya y'emu ku gye basoosowaza nga ne bajongereza ku nsoma empya. Minisitule y'enjiga gye yasaasaanya mu masomero gonna okwetooloola eggwanga. Kino kyeyolekedde mu bayizi okuva mu ssomero lino. Ya Progressive Junior School Luzirandi Luzira Kindergarten Center okuvuga mu bifo by'obukulembeze by'enjawulo nga abayizi bano abanywa mu bannaabo akendo mu kuvuganya mu bifo ebimu bakuba ebirayiro eby'enjawulo. Mukasa mukisa Jeremiah, swear in the name of God, swear in the name of God that I will serve the post of sanitation prefect. Tele Hassan, swear in the name of the Allah that I will serve the post of abayizi abakubye ebyayo mu ssomero babadde 30. Wakira bakuba ebyayiro nga basuubiza abayizi bannaabo okubaweereza obwesigwa wamu n'obwesimbu awatali kubatiitirira. Ku mukolo guno ssente w'ekibiina ekigatta musogo obwannannyini mu munisipaali y'e Nakawa, Joseph Busiku wa Nemba walagidde obwetaavu obw'abannannyini masomero mu ggwanga okufaayo ennyo okulaba nga gazimba obukulembeze mu bayizi baago okuveera ku mutendera gwa wansi wamu n'abazadde baabwe kyo kibasobozesa okubeera abakulembeze ab'amaanyi nga bakuze. Ffe nga na peya advocacy yaffe oba ne lobbying yakulaga nti ddala abaana bano bafuna foundation ey'amaanyi okuviira ddala wano wansi bagenda kubeera ddala aba presidents b'enkya, ba ministers b'enkya, nga n'okukulira ebitongole ebirala eby'amaanyi mu ggwanga lyaffe Uganda oba ne global world nga bwetugamba. Busiku agamba nti kino nga bakikola n'abazadde nabo bandibadde basaale nnyo okuwagira abaana baabwe mu buli bitone babeera bavumbudde kuba babeera tebamanyi kiki kye banaabeera mu bulamu bwabwe obw'omu maaso. Abazadde ab'essomero eno mbakubiriza nti kye tulabye kiraga nti mubadde mukiwagira, naye emmeseji etuuka kwa abazadde okubanga talenti y'abaana eyo gye tulaba lwaleero mu bya politics, mu bya sports, mu music, dance and drama, mubawagire because tosobola kutegeera kiki omwana ono kyayinza okubeera enkya. Akulira essomero lino Nalongo Jasna Himbisibwe agamba nti bakola ekisoboka okulaba nga bagunjula abakulembeze abali ku mutindo wabula n'abasaba obukulembeze bafunye balebe kubukomya ku ddaala lya primary yokka wabula ne waggulu. Ng'essomero ekitwaliza okulaba nga tutegeka abaana bano omukulembeze ow'enjawulo kwe kulaba nti enkya tufuna abakulembeze abalungi nga tebakomya wano mu primary ne ku levels zonna. Kwa ne ba presidents ne ba ministers wetu ina batandikira ku levels bano ze baliko, so kibayamba nnyo okuva ku primary nga tuba preparing okulaba nti bwe bagenda maaso ne bava ku secondary ne bagenda ku universities kibayamba ne beyongerayo nga bafuusa abakulembeze abalungi. Abamu ku bayizi abavuganyiza wamu n'abawumudde nga bakulembedde Precious Diana beyamye okolera awamu wamu n'okulaba nga bakulembera obulungi bayizi bannaabwe. Tugenda bayambako nabo tubayigiriza olulala nga webaagala mu kulemberera abaana abalala nga basobola okukulembera. Tugenda bayigiriza obukulembeze nga naffe era bayo batuyigiriza omuyigiriza omukulembeze. To do, I'm going to ensure that there is strong cooperation in this school and make sure that activities are running well in this school. Abayizi abawummudde bakwasiddwa amabaluwa agabasiima wakati mu ssanyu ng'abaddewo n'omukolo gw'okusala keeki ey'awamu ng'akabonero akalaga obuwanguzi. Congratulations and you.